Ku ntandikwa y'omwezi guno, University y'e Makerere, Pulezidenti Museveni yagiggalawo. Kino kyaddirira abayizi okwegatta ku basomesa ne beekalakaasa, ekyaviirako poliisi okubakubamu omukka ogubalagala, ssaako amazzi okusobola okubakugumbula. Bino bye byebaddirira abasomesa okumala ekiseera nga tebasomesa olw'ensako ey'emyezi 8 gye baali babanja. University eno yaggalwawo ekiseera ekitali kigere. NTV mu kiseera ekyo yayogerako n'omumyuka w'akulira ettendekero lino Professor Dumba Sentamu n'ategeeza nga bwe kyali kyetaagisa okuteekawo akakiiko okutaganjula emivuyo egiri e Makerere. Tusaba akakiiko kano kanoonyereze ku Makerere emivuyo gino gireki giggweewo. Bino eby'okwekalakaasa buli katundu mbikooye n'abantu babikooye. Olwaleero, Pulezidenti Yoweri Museveni alonze akakiiko k'abantu mwenda okutaganjula ensonga za Makerere. Kano kaakukulemberwamu Dr. Abel Rwendeire, amyukibwa omulamuzi Ketura Katunguka. Bammemba abalala ku kakiiko kano kuliko Ttiimu Lwanga, Dr. Florence Mulanga, Sako Dr. Proskovia Namubiru Sentamu, kuno kosa John Muwanga, ko Dr. Paul Musasizi, Dr. Kisolo wamu ne yinginiya Lumu. Akakiiko kano kakutandikirawo emirimu gyako. Muzimu ku nsonga ze kagenda okukolako kwe kutunulira ebyazuulibwa obukiiko obukadde obuzibu baawo n'ebyalemwa okuteekebwa mu nkola. Wabula ekiseera akakiiko kano kye kanaamala nga kanoonyereza tekyogeddwa, obolyawo ekireetawo endowooza nti yunivasite eno si yakuggulwawo mangu. Julius Senkandwa, NTV.